Sango obutadasi bandi mubere mu class big talent bandi esinga ebebe weraga gundi weraga muchi ndi musajja muyimbi mungoberere si flatinga ne weraga nakulyako kasta nakulyako omwana akunoonya nakulyako tunaimba mwamba ne weraga nakulyako Arsenal kasta Manu newe weraga wama basajja tuyimbiremu abakazi kulya newe weraga wangi newe wekoza nebalibula katono bamuyitaani zajoba wewubira bamanyiyo ulira ekunya bodi siganye gwe kunya buti onjerega onvuluga naye wampitako dadi sababibenga zubi wesomba ngompita dadi okumanya maanyi nina jukira nti waki kwatako waki weraga gundi weraga muchomo president twale ompadde newe weraga nakulyako kasta nakulyako newe wesoma nakulyako sibawulira kasta nakulyako ebebe weraga nakulyako wangi kasta newe novuma nakulyako nakuyamba nekulya wangi ulira omanya abakyala mugenda ne mwebuzaabuza mutuyimbira ennyimba mbwe enkola yaki naffe twabayimbidde nakola ki musango wamma kati wenja kubundaazi mba nkoze omusango kati tugenda kakolera vidiyo akayimba kaffe abasajja munajja abakyala oba walya ku mwami wanika omukono bwoti mu maaga neweweraga abakyala kasita mubagambe newewesoma waki kasita nakulyako ebyo byewenyumya nakulyako kasita nakulyako newonovuma nakulyako nakuyamba nekuwaako Anison omwana yalopye dawana Anison emisango gye nina okyanyongerako emirala omwana yalopye president Anison omulaba omwana yazene ng'olabye mama kati ngende naye ng'olabye mukwata ku mwana wa muno kirina empisa embi wamma naye noaka mukyala w'abali luno bazze bambadde obugoye bwebumu nedda bambi nze mukubagiza kamaama kanyabo leka president wambi alina kyanga omwana ono munaku bambi katulabe byaddala okyayogera akitegeeza wama jangu saidize okkiriza mutwale jangu ogende naye ate kikiguuta amaaso bali luno ntega mwagala kunziba ne mukyalawo president gwe kyotamanyi mami nze mbadde nkubagiza omwana ono ebbanga eryo lyonna lyamasaa tugende maaso Anison sawa yakuyiba buli kyebasaba nga saagananga ddala kimanyisa kugalabanja wangi byali birabo yadana gali mapenzi yadana ogo gwali mukwano bukwano naye gwe njagala katano erara she was a romantic girl. Why you wanna do me like that? Why you wanna break my heart? Hey, hey, omoa bandi ebuze oyo ebuze all right and you will banja atukubira kayimba kamwa tunagenda all right if you love reggae music I want to hear you say yeah in a jam session